Ari ku Bukedde TV nkula musizo nakora ero program ya fe ekkolero. Ngabulijjo mbera abucha zesemakula okubira ntusa ku program ya fe ekkolero. Erango nakora ero tugenze ko mu kifo ekimu ekikola briquettes obacha ko briquettes gagano gema ndago mulembe nakuzinagaze okubira ngatega fumbisibwa. Sigenda ku lwisawo katubira ngatandikirawo olabye mitendere ejinja olujitibwamu okubira ngamadagano gakolebwa obere ngo gafuna. Sijja kononera budde. Kamalo kubera tugenda mutendera gumu kugumu olabe amandagano gaita mitindira ki okubera ngakolebwa nkola musiza ku Bukedde TV nsanyi sokola banyabo kale sebo naye sanso kusa amanya gange nzabu chazese makula agaye mamtaza ngo shamim shamim nsanyi sokola ba shamim onako yituzze wanowe mukwera zibayise chako briquettes mu 4040 njagalo okusoko okumanya majjawe ekirowoozo ekikola amanda gano ne mba nga temutema miti nti obutonde bw'ensi mubusaanyizaawo wabula ne mweyambisa kasasiro ekirowoozo mwakijjawa Penga Abavubuka aba Youth Empowerment and Sport Organization twatuula ekibiina kino kyakulembera abantu basatu waliwo matavuka rubinye chairperson waffe nze vayisiwe ne treasurer bamwita Emily kati we twatuula nga abavubuka abasinga babeera nga tebalina kyakola batambula nga babeera idol netusalawo nga bavubuka tutuule tukole ekintu kye tunasobola okugyamu ssente ate nga kipe balinga n'environment gye tubeeramu netusalawo ne tugamba ono kasasiro kati nga gavumenti etekawo ebimotoka ebyokusamu kasasiro balaba nga talina mugaso fenesa kasasiro tumuisobola omugyamu ekintu eky'omugaso netusalawo okuŋŋaanya kasasiro tumuleete tumukabonizinge tutwekamu n'ebintu ebirala chemicals ze tuteekamu tukolemu amanda gibaita chako briquettes agamaiche chirozo twachiya okuva ku bantu abenjabulo ngawe baita give up baita batia give up warichonge chibaita give up chaite emisomo gyabavubuka ne tugenda katubavuka bona baita webaita ne tugamba tusobolo chikola ne tewayo kwate chetaga kusamu sente nyinje ate chipe balingo mvubuka naberanga ina ali bizenga afunane ku sente ne tsaro tuye chirozo chokola chako briquettes kakati ngo muwala wawuliro tyangu tanso okuyola kasasiro mukubo obo kulonda ebisaaniko obirengo ngo bikola mbino twawulira kuswala oba kintu kyona bwekityo ngo muwala oba wina ekintu kyoluubirira okufuna kati omulimu gonna toyina gusosola kati ekintu ekyokulonda kasasiro okumukuŋŋaanya okolamu amanda ga briquettes sakifunamu buzibu bwonna kubanga nze nga wendi omuvubuka mba nyinza okwetekamu ekyaswaga nti sisobola kukola ekintu ng'ekyo naye swaga nasooka nendi sawali kubanga kiŋŋenda okola kiyamba environment jembelamu kiyamba nze ng'omuvubuka ate nga njagala kiyambe ne bavubuka bannange. Yes, nga bwakunyonyodde omukyalo oyo ebyo ebimu ku byebakola naye ng'olunaku eriro essira tugenda kuba tuliteeka ku chako briquettes tusobole okubeera nga tulaba bazikola batya mutindira ku mutindira. Oli ku Bukedde TV One program ekkolero nange abucha zesemakula. Katulaba omukyalo ono agambye ati oweswaga naye atatya atayina nsonyi mu mirimu gino akola atya emirimu gino. Okusinziira ku mulimu guno nga wemubukola wa ndaba nga gulimu baki nandigambye ebyobulamu teweeraliikirira nno ono mukulonda kasasiro wandifunirawo endwadde endalalala zonna zonna era weetangira otya mu kasasiro ono okulonda kasasiro ono nga wogambye kirimu obulwadde bwonna yes kibeeramu obulwadde bwonna naye kakati kino ekibiina kyaffe kibadde kitandise ebbanga siddene nnyo nga kitandiseewo kati prosesi y'okufuna gloves tuba tutaga gloves ez'okwambala tusobole okulonda kasasiro nga twambadde ezo gloves olwo prevent okufuna obulwadde bwonna okuvamu ono kasasiro kati ekyo kyo prosesi y'okufuna gloves tukikolako era tuba twetagira ddala okwambala gloves nga tulonda ono kasasiro mmanfunye omugaga wange nga lubwama n'agamba nti aba gloves abakoze bubi abatakoze bubi ekitwagala ddala abatupaninze bulungi era ffe ng'ekibiina tukisanyukira nnyo kiba kitegeeza abantu bano nga bolaba nti bavubuka bato batandika ekkolero lyabwe nerikola briquettes zino gwali eyo ng'olina obuyambi bwewandisobodde okubeera ng'obawa ngamba kyandibadde kirungi nnyo bafune gloves kubakwata mu kasasiro ono kasasiro alimu endwadde nnyingi oba mpitirivu nnyo n'olwekyo gwasobola obagula gloves zonna zonna z'oba osobodde ya osobola okubeera ng'oyamba nkomyewo nnyo ekira kinandiyagadde okubuuza kasasiro oli gwenda gwe musunsudde gwe mugamba nti mumwetaaga waliwo gwe mwetaaga ne mutyetaaga gwe mutyetaaga ye mukola mutya oluvannyuma
ono kasasiro gwe tuteta gango obuvera ebintu byo tosola kocha nibivamu muno opira bukali mpita kasasiro no engejula yo mpira tubujja bintu byanjawulo tufuna abantu natubaga kasasiro mulete muiwe wanu kubanga fe tumuina mu omugaso kati bote tsoya ba mulonde londe mchino baba leta ne bali wano fe ne twelondera mu de tuteta gan tubisaba bali bye tuteta gan tubiteka na bi wabali kati bibye tuteta ga ne tubyocha niyo bye tuteta gan ne tubitwala mu chuma kitubyochira mu ne tubikwa bonizing nesebo mpoze ekibuzi kye kinene yagadde okubuuza kati ndabanga mbisunsuddemu ndabawo bino ebirungi n'ebibi kati bimala bino ebirungi mubiteeka luzi bino ebirungi tubifunira obukutiya ne tubiteekamu wansi wa rank ze twakola zitwanika kw'amanda waliwo gye tutereka kasasiro gwe tulonzemu mulungi enkuba erememu kuba kuba bwe bibanga bibisi tuba tetusobola bikozesanga bibisi ensonga nakyo tusooka nitubireka ano n'ebikala tubiteeka mu bukutiya ne tubitwala eri wansi wa rank ze twanika kw'amanda tubikuumire eyo bireme kutoba tuba tuyagala bikalu nga olabika nti n'omulimu gufuna kiralu gunomulimu gufuna kiralu na mu masomero zino hane comes ze tukola tuzisupplyinga masomero restaurant hotels mutusupplyinga kubanga kyo kyagala muntu nga fumba ngera tujuba nyonyola katumala okubeera nga ate tweyongera tugende ku mutindiro omulala olabe bannaffe okola batya ekyako brick seasonal okuva mu kasasiro ono gw'olaba oyinza okuba kasasiro obadde omunywi w'amawaka olaba tolina ky'osobola mukolamu manya nti nawe osobola okubeera ng'omukozesa ate n'onfunamu eky'omugaso oli mu kkolero ndowooza kati olaba bulungi nnyo ekifo kino nategeeziddwa mukyala n'angamba nti wano webatereka kasasiro gwe balabye nti mulungi yeetaagisibwa okubeera nga bagenda mumwongerayo eri maaso bino ebiteetaagisa babeere nga babyokya ate byo bigwerewo ddala wano webiterekerwa wabula ayongedde n'ntegeeza n'angamba nti singa enkuba eba etonnya tebabitereka wano wabula babitereka mu kifo ekirala ekiri sayidi yeeri gye tugenda okubeera ntulaba wawe babiteeka singa enkuba ebanga etonnya bireme kubeera nga ate biddamu okubeera nga bikola ki nga bitoba kuba bibeera bimaze okubeera nga bikola ki nga bikazibwa bulungi nnyo katumala okubeera ntweyongerayo okyali mu kkolero nange abukyaze semakula kati wano wetutuuse ndaba ekintu ekinyuuka njagala okumanya kino ekyuma kye bayita batya singa mba nkyetaaze kino ekyuma kye bayita kanobaana kye twokyeramu kasasiro gwe tujja eri wamanju ng'akaze tumuleeta nitumuyiwa muno we tumussa muno abeera carbonized carbonized tegeeza afuukamu evvu afuukamu evvu kasasiro gwe tukyeza afuukamu evvu eryobuwunga then tetwa nitumikisinga mu bintu byetukozesa okola honeycombs ne chacosticks zonna briquettes ebigambo ndowooza obiwulira bya luzungu honeycombs chacosticks byonna byonna naye nga tujja kuba tubitegeera tunagenda okuva nona kolero nga buli kimu kitegedde nti eno ye chacostick eno ye gundi kakati muno munda mujjuddemu kasasiro ye muno munda mulimu kasasiro gwe tujja eri gwe twokera muneeno tumuyiwamu muno ne tumwoka kya ne tuteekamu tutukuteekamu omuliro then ne bijja ogomukagola agufulumayo wago omuliro siraba wansi gye gweyisiza mpewo gubeeramu gutya munda mulimu engeri yaka pipe mwe tuteeka ogwo omuliro kati gw'omuka guba guyitamu aka pipe akali munda muno ne gwambukira mpaka eno waggulu gumu ne gujja eno ebintu byamagezi ga kizungu naye nga gakiddugavu tekiniko nnyo okay webali nnyo webali eddala tumala okubeera nga titulaba kyekiri munda muno mwennyini nnyini era kasasiro ono bw'aba ayidde ajja atya kukuuma katugambye akali munda kambuze kati bwe mbikulako nti kirina effekiti ku kasasiro wange nti nobeera wato agenda kubumbujja wobikulako tekirina effect nti agenda kubumbujja era omukagusigala guyitamu mukano ka pipe neno wabbali ngera wogira bomuno tuguteeka mukano ka pipe kano kolaba munda mwegusa mwegufa era woba okuteekao hit eri waneno ka pipe nyingi nnyo okusinga eno eva eno wansi kitwala bbanga kikasasiro ono gwotaddemu na juze pipe eno okubeera nga amaze okubeera nga ajja bulungi nga bw'omwetaaga kati kasasiro womuteekamu ogenda omukyusa ebiri kungulu nebidda wansi nebisobola okujja byonna byonna nebifuukamu evvu kati webifuuka evvu era oba obiraba awo biba biri ready ng'obijjamu mu kino kidramu ng'obitera ku prosesa endalaebyokyanga lwegye obirinda nebiwola biwolera muno then n'obiyiwa ng'olaba omuka gulekeddeawo okujja biba biwoze ate era bibeera biyidde bino ebisiriiza bye tujjamu nga bimaze okufuuka obusiriiza ne tubitwala ne tubigatta mu biri ebirala bye tukola ne tukatukola eri eryanda ne livaayo nga n'oliraba kakati empulira nti mugattamu n'obuugi aba obuwunga bulinga obwa muwogo
tugatamu obunga bwa mwogo nga tumaze obufumbako okusigira era nga ogenda okiraba nitubireeta nitubigattamu nitugatamu n'ebintu ebirala okujjamu eryo eryandanga weerifaanana weerityo. Ekibuuzo kyenja okwagala okubuuza nga tuva wano kazi wagambye kino ekyuma bakiyita batya? Yobani kakati kyenjagala okumanya lwaki mubikako kwandaba otadde mu kasasiro era ne mubikako lwaki mubikabikako? Ensonga tubisa kweno carbonizer y'ensonga nti omukka guvaamu ng'oba okisaanukudde omukka guba gusaasaana nga olayo tusaanukudde nti omukka gugenda gusaasaana ate environment gye tulimu erimu abantu kati tukibikako omukka guba gutambula mu in one position mu kkubo olimu nga gugenda mu bbanga mukanaakandi nyesebo. Ekyo nakyo nkitegedde weebale nnyo webaliye ddala. Ndowooza tulabye omutindiro ogwawano kasasiro bamutabulira buli kimu ne bakola batya. Njagala ate tubeere nga tugenda ku mutindiro omulala. Bwe tuba ntuvudde wano kasasiro waffe tumulaba nti kati mumwokyeza muno tudda ludda wano. Bwe tuva wano we tumwokyera tudda leero we tumukuntira. Nga tuvudde wano tumaze omwokya akusemu ebisiriiza tumukuntira wali eyo. Katumala ate okubeera nga tambula tulabe wa bakumuntira kasasiro oyo. Era bamukumunta batya era afaanana atya ng'avudde mu kintu kino avaayo nga yonna nsaano oba nedda. Katugendeko mu mulango tukomawo ekyali mu kkolero.